Enteekateeka zino nze ndeka tuyiko kaploto naye tweteesetese bulungi twagala okulaga abantu nti tukyayina omubaka e Masaka, tukyayina omubaka ow'ensonga, titwagala kutyoboola bakulembeze, twagala okulaga abantu nti e Masaka twateekateeka abakulembeze. Era omukolo guno ffe ng'abantu ffe tugwetegekedde, ddala ffe abakulembeze tweteekerateekera omwana waffe, twamusomesa ne tumuteekerateekera obukulembeze, katwagala okwebaza Katonda olw'ekitone kye yatuwa e Masaka. Tweteeseteese bulungi, Katikkiro yakkiriza okuba omugenyi, twagala okulaga Uganda yonna nti twe Masaka tuteekateeka abakulembeze ab'ensonga. Twagala okulaga abantu bonna nti e Masaka tuteekateeka abaana. Twagala okulaga abatyoboola omwana waffe nti omwana waffe mugunjufu, nti omwana waffe muwulize, omwana waffe mukulembeze. Era ekintu kino kye tuteeseteese, tukiteeseteese olw'okwebaza Katonda, olw'omwana waffe gwe tweteekerateekera, olw'obukuweereza obulungi bwaweereza eggwanga lino.